omusomesa ekibuli yagamba nze njaba kubamu. Abavubuka babiri bawambye ebintu ebyakozeseddwa mu kulonda kw'obukiiko bwa NRM olunaku olw'eggulo. Dennis Mpalo w'emyaka 28 ne Bakali Buyinza ab'e Lusaka Makindye be basazeewo okuwamba ebintu omuli obululu, ebitabo bya NRM, enkalala z'abalonzi, bu bucket n'ebirala. Tewatuwaddewadde 10 naffe ne tukwata ebintu bino bye bakozeseza ebimu tujja nabyo. Batambudde olunaku lulamba jjo, batutambuza bibokisi eby'okulonda ne tusolooza obululu. Tukomenkereza nga tebatuwa ssente, twagenze ne ku poliisi ne batuwa lifale ne batugamba tusule n'ebintu bino, bona atusasula. Basabye bonna be kikwatako okubayamba babasasule olwo basobole okuzzaayo ebintu by'ekibiina. Tujja kubeera nabyo baba tuleetera leero ssente oba mwezi mulamba ffe tulinze ssente kyokka, ebintu byabwe tubirina kuba kati twafunye tutene mu mateeka ne batukkiriza okubeera nabyo. Ate bba abayisemu mu bitundu eby'enjawulo bajaganyizza. Omusasi waffe atuuseeko Namuwongo mu Kasanvu zooni nga ssentebe Richard Bibasho ng'ono ye ssentebe wa zooni eno era nga yawangudde akalulu ka ssentebe wa NRM mu Kasanvu, ng'ono oluwangudde asazeewo okwesanyusaamu n'abalonzi be. Bakira bazina amazina nga kugasa okunywa omwenge ssentebe gw'abagulidde. Twogeddeko ne ssentebe Bibasho ne yeebaza abalonzi era ne yeeyama okugenda mu maaso ng'abakolera bulungi. Era nze ndi musanyufu, era nze mbaayo ku muntu wa bulijjo, mbaayo ddala. Era mbula ndi musanyu nnyo nnyo ddala n'abatuuze bange obalaba. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.